Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero nzize nammwe abantu abatawanyizibwa ekyo ekyokunywa amata, nga buli wonywa amata ng'emmeeme esiikuuka n'owulira ng'oyagala kusesema, kyagadde mbeere nga nkubulira ku ddagala otandika okunywa ku mata ago. Amata ago ekyamazima ebiseera ebisinga abantu bangi gabaleetera ekintu ekyo. Mbeera ng'owuliriza, njagadde nkubuulire eddagala eryo ligenda kuba likuyambako, ogenda kutandika okuganywa bulungi nnyo. Kati bw'oba ofunye bulungi amata ng'ogenda kugafumba, nkusaba ofune n'entangawuuzi ziteeke ebbali bulungi nnyo, ofune ne cloves ze tuyita cloves ezo nazo zifune. Kakati funa akasefuliya, funa entangawuuzi nga ya kigero, kisinzira amata g'ofumbye. Funa entangawuuzi nga ya kigero, gyozeko bulungi, gisekule, giteeke mu kasefuliya ako, olete ne bu cloves buno. Cloves osobola ofunako obuweke nga 20. Funako obuweke nga 20 nabwo buteeke mu kasefuliya ako mw'otadde entangawuuzi gy'osekudde. Teekamu otuzzi nga tutono, teekamu otuzzi tutono, teeka ku kyoto, biteekeko bibeere nga bitokota. Kati bwe bitokota yiwamu amata ago, galeke gatokote nago. Bwe gatokota n'olaba nga gabimbye emirundi nga 3, beera ng'ogaggyako. Funa akasengejja, teeka ku kikopo, teekamu amajaani kasengejja yiwamu amata ago mu kikopo, teekamu kasukaali akatono akasaanidde, beera ng'onywa ku mata ago, tegagenda kuddamu kusesemya. Cloves wamu n'entangawuuzi birungi nnyo, bw'obifumbira mu mata tegajja kuddamu kusindiikiriza mmeeme wamu n'okubisesema, kijja kuba kizibu olw'ensonga nti cloves ddagala nnyo, ate bw'ogattako entangawuuzi kijja kukolera ddala bulungi nnyo. N'olwekyo bw'atawanyizibwa ekizibu ekyo nga buli wonywa amata gakutte emmeeme, beera ng'okola bw'otyo, kigenda kubeera nga kiggwaawo. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi, mweraba.